Edita agamba agenda kubeererawo mama we mu buli mbeera yonna. Naye mukazi wattu ebizibu byalina naye yennyini nnyini agamba bimuyinze tetuganye Edita yeeyamye okubeererawo mama we. Naye kino Edita kiba kimuleka wa ye ng'omwana. Lwaki? Lwa nsonga ebiseera ebisinga waliwo abantu ebizibu bye baba nga bayitamu. Nga mu butuufu kijja kwetaagisa okugowinga extra mile. Okubanga otegeera ebizibu omuntu oyo byayitamu. Waliwo ebizibu ebitamala gategeerekeka okujjako era ng'omuntu yeeyabiriza. Naye ate to our shocking surprise nti Edita jajja okukoma okwagala okumanya amazima nze ndaba ajja kulumizibwa nnyo lwaki. Lwa nsonga saawe n'abeererawo maama we kituufu because mwana bwana. Naye ate teweerabira nti the same Edita abamulimba taata. Obo mfuna bulungi ebizibu mama byayita munze nawe twabitegedde naye akali okubanga kagenda kutuka kesawa yona Edita yeyamye okubanga agenda beredawo mama olwensonga mama ebirowoozo mukazi wattu alina bingi ebirowoozo bimuyinze mu butuufu naabwe ne bw'oba gwe mukazi wattu kye yatuuseeko toyinza butalowooza ky'ova olabanga omuntu afuna stress n'agweri nafa neweebuuza ddala mu butuufu omuntu ali financially stable kiki ekimuse atafunye accident etali hati ataka atafudde ki amazima ng'ekyokuddamu tokirina mama wa Edita yeyembeera mwali Edita ayagala kuba ng'ayamba mama we olowooza Edita ayamba atya mama we mu butuufu kyo kiruma era kikaabya Edita anamala kokubanga ayamba nnyoko we oba tagenda kumalako kali mukubanga katekebwa tekebwa kyenkusaba kiri kimugwe subscribinga likinga commentinga sharinga ebisigadde tusisinkane mukalamba naye Edita anamalako n'okuyamba mama we oba tagenda kumalako bera bulungi tusisinkane mukalamba.